kwe kubuuza bino nga njagala bano abeeyita ba commissioner fe betwagamba nti omulimu gwammwe gwa bulyake gwa kunyaga bunyazi twagala bajje banyonyole kubanga twagezaako basi nshalinga speaker n'aba protectinga mu ngeri yonna nga gye yakola ki gye yakola katwagala bajje banyonyole bannayuganda ku kizimbe bakakiteekako ssente bweziti era bannayuganda bajja kulaba bamanye nti ddala ddala ssente zibagamba ezaakagendako verses n'ekiriwo bajja kumanyira ddala nti bye twogera tebyali byaki byabwewusa ebyogamba nti obulyake bungi nnyo mu parliament bacommissioners omulimu gwe bakola ogusinga obukulu kukiryalinga ku befuula bakati bakiryalinga deals wano ne wali mu parliament muno kyovula bekizimbe ekyo ekyali ekyokuggwa mu bbiri mu session ya parliament y'ekkumi tugenda kumalako ne parliament y'ekkumi n'emu ng'ekizimbe tekikoze eki tekiweereddwa ekinuma mu byonna mwe aba parliament abalina ekizimbe ekiganya okutambula muna evaluating abita justice sentence yakozesa mba mu China Moral Authority kubanga mwe mwino okumonitoringa abala ensimbi bazikozesezza muba mu China Moral Authority nga parliament our commissioners mu ina moral authority obuze ekibuzo kyonna abange committee yaffe eya justice and constitution of ina moral authority ebuze ekibuzo kyonna sikitegeeza every institution jok picking a sent bajja gikozanga bazikola ki bwe baagala yes so genda nze otunuulire institutions endala sente zezikozesezza verses za parliament zezikozesezza guli munnamawulire bino musobola bye evaluating parliamentary chambers akagenda ko sente meka verses institutions endala sente zezikozesezza titwaleta ensonga y'obulyake mu parliament wano neteekebwa ebbali tubeteekebwa ebbali ffe ne tulowooza nti anti munaye baganya ogidiscussingako generally katugende on particular issues era nze obulumi bwennina obusinga obunene ze ssente ziteereddwa ku kizimbe kya parliament parliamentary chambers bannayuganda bayinza okuba nga tebamanyi nti billions zesoba mu lunaana zaakateekebwa ku chambers za parliament ezo nga buli mwaka tusuubira ssente zigendako every financial year okuva 2017 buli mwaka ekizimbe kifuna ssente naye chambers za parliament buli mwaka tezirina kikozikolebwako omwaka oguwedde Right Honourable Speaker yaddusa ssente billions 2.7 neziweebwa Roko ng'era justification gye yawa nti baagala Roko efuna amaanyi eddemu ezimbe ekizimbe kyaki ekizimbe kya parliament naye bw'otuuka ku Roko nga bwe twagenzeeyo amaanyi gampeddemu nga Roko erina abakozi abagenda mu myezi omukaaga nga tebasasulwa kakati bw'obanga olina kampani eremereddwa okusasula abakozi enesobola otya okuzimba parliamentary chamber bannayuganda bemanyi njagala okubasiigira ekifaananyi ekizimbe kya parliament tekinawe kyenkana na bizimbe judiciary byeyazimbye wali ku constitutional square biri binene nnyo okusinga kino naye biri byatandika 2019 babizimba ne biggwa era kati kooti zonna mwe zituula waliwo n'ekizimbe kya minister of finance bakitandika 2020 bakizimba ne kiggwa ekya parliament buli lunaku last gundi emyezi omukaaga egiwedde baali baateekayo abantu abakeera ne bakuba ennyondo babaakoonanga biki nga batulowoozesa nti waliwo ebigenda mu ki mu maaso kakati n'oyo naye alabika parliament yalema musasule ya disguising nganga awaliwo emirimu egikola ki gitambula Madam Speaker, wouldn't it be procedural right we get a comprehensive report from our current commissioners about the state of that chamber, about the future
of that chamber so that we get to know. Otherwise, as members, the last financial year, right, Honorable Speaker, we could hear somebody banging a hammer on every morning. Now you hear nothing completely going on. So the current commissioners that we tried even to censure, and they insisted on being in those positions, should come here, right, Honorable Speaker, and present a clear report on that. And therefore, I qualify to be teacher number one of the House. First teacher. Thank you, right, Honorable Speaker. I want to thank my sister, the Minister, for the statement, and also to thank the government for giving a fair, enabling environment for teachers to exercise their profession in accordance with the Constitution. I am only concerned that as we celebrate the Teachers' Day and as we celebrate teachers in words, action is materially wanting. Number one, if you go to private schools, they have continued complaining against taxation and overtaxation, which denies them resources to pay their teachers well. Number two, in private schools, you hear a complaint that in many schools, teachers are not paid for holidays. During holidays, they are not paid, and yet there is nowhere you will find a job for that 1 month so that you continue working and surviving, then the following term, you go back to school. Number three, in many corners of this country, the standards are not regulated. In some places you go, you find people who miserably failed senior four, are busy teaching in primary schools. Those who miserably failed senior six, you find them teaching in secondary schools. Why? Because the pay for teachers across the country remains miserable. There are countries on this globe where teachers are the most highly paid. And in those places, you find that ethical values are maintained. Finally, to the teachers, we want to appeal to them also. As we plead their case, that probably government should have a package, even for teachers in private schools, at least a basic minimum living small fund. At least they should also uphold the standards. It is from teachers that we hear examination fees go missing. We hear defilement cases in our schools. I think as we plead their case for rights, they should argue their case for obligations, living up to ethical standards. Probably also to appeal to government. The regulators must themselves be up to standard. You know, you should not get somebody who is not qualified to regulate the qualified. As an old man, I want to maintain a level of decency and leave it at that. When we attended the Teacher's Day, the DEO asked the teachers present. All the science teachers were absent. It was only the arts teachers and the teachers for primary school. Right now, the DO told me that the science teachers, they are now taking their level so high, such that they cannot mix with any other teachers. Right, Honorable Speaker, the issues of disparity in payment is bringing a lot of segregation amidst the teachers of this country. That is very true.